Zabbuli ey'ekyenda mu omunaana. Mumuyimbire Mukama oluyimba oluggya, kubanga akoze ebyamagero, engalo ze eza ddyo n'omukono gwe omutukuvu bimuleetedde obulokozi. Mukama amanyisizza obulokozi bwe, obutuukirivu bwe abwolekerezza ddala mu maaso g'amawanga. Ajjukidde okusaasira kwe n'obwesigwa bwe eri ennyumba ya Isirayiri, enkomerero zonna ez'ensi zirabye obulokozi bwa Katonda waffe. Muyimbe n'eddoboozi ery'essanyu eri Mukama, mmwe ensi zonna, muleete oluyimba, muyimbe olw'essanyu, weewaawo, muyimbe eby'okutendereza. Muyimbe okutendereza Mukama n'ennanga, n'ennanga era n'eddoboozi eriyimba, n'amakondeere n'eddoboozi ery'akagombe, muleete eddoboozi ery'essanyu mu maaso ga Kabaka, Mukama. Ennyanja ewuume n'okujjula kwayo, ensi zonna n'abo abazituulamu, amazzi gakube mu ngalo, ensozi ziyimbire wamu olw'essanyu mu maaso ga Mukama, kubanga ajja okusalira ensi omusango. Alisalira ensi emisango egy'ensonga, aliramula amawanga n'obutuukirivu.